tutandise nokuwa akabonera akeshi jukizo ako kugura groto no ya Josephu mtukirivu nokumjua nokwechifananya echo omukisa abantu nabamba kanti atakati babo batandise okusinza ebifaananyi omukatoliki n'ebifaananyi manye nti baganda baffe amadini amalala babayisi we bali wano bajja batwanjulira mu maaso era enkolagano nayo nnungi okubeera nayo batwale endowooza bagamba nti abakatoliki tebasinza bifaananyi ate kino twakinyonnyola dda naye abamu bakyaganyo kiita ne batuyeeyereza nti tusinze ebifaananyi naye omweyogereze ndabi wano nga tuyingira nga bonna bankuba obufaananyi ku ssimu zaabwe batwala kyaki ebifaananyi ebyo era natuuka eri nti Ssemogerere buno omulaba kyani eno ssimu Ssemogerere adajo kyogeranga naye wa ddiini ndala agamba nti tusinze ebifaananyi sino simu oyo Ssemogerere giningini nabaddeyo ne mulaba tino oyo Ssemogerere era bantimbye kuki ku bifuba byabwe bwetubeera ku mikolo gya gavumenti emikulu nga oba independensi oba walala wonna pulezidenti akubira fulaga saluti namuyimirira atayimiridde bamutunulira bubi nnyo lwaki tutuyimiridde pulezidenti nakuba saluti olugoyi n'alukubira saluti kati yeri lwaki tumumunenya nti asinze ebifaananyi buli ofiisi gye tuyingiramu gavumenti muliwo ekifaananyi kya pulezidenti Museveni oba pulezidenti yenna noomala okijjamu n'okirinnyaninnya bwoti omusirikale akukwata newabanga bode gaadi wo akukwata nagadde okoze ovodde ekitiibwa ky'obwa pulezidenti kale nabagamba tusinze ebifaananyi olwo oluyogaano muluveeko mubasekereranga busekerezi omweyogereze esakalamentu kyeki esakalamentu kekabonero akalabika kati nekino ekifaananyi kekabonero akalabika akategeeza Yozefu akategeeza Maliya akategeeza nkalabira wano kekalabika kuba sobola mulabako naye kati mulaba jajjange samulabako naye bamundaga nti kapera omulaba ono temumpita kapera ate nange jajjawo kapera ono omulaba n'osanyuka muli nti wamaye n'okubadde yafadda naye mulaba watu waali mumulina obufaananyi bwa girlfriends bwammwe mukyalawo ogenda okwebaka okateeka kabeera awo mwebale ebifaananyi tukyabirina era bijja kubeerawo ne bwetugenda tulamaga wonna bibeerayo netubiraba nti bambi ono akabonero akalabika ekitegeeza ekitalabika mwebale kutuwa kifaananyi kya Yozefu omutuukirivu tumuseemu ekitiibwa ate tumusabe atutuuse eri Katonda.